Omuganda agamba nti amazzi gakulukuta gye gali gakulukutiddeko olunaku lwaleero nzituzeeyo ate Ebutambala okweyungako ku muganda waffe Faizo Kakeeto ate mulundi ogwokubiri nagamba gano gafuuka maka nagamba nti njagamba kulambula kokko nga tutegeeza abantu bejje bata mu bwavu abantu bakoze batyo okubeera nga ate ekirime kino ekyettunzi entangawuzi bagifunyemu obugagga neyungaako nga tuzze ate mu kitundu kyaffe ekyokubiri okubeera nga tukutuusako omukulu Faizo Kakeeto ng'agenda kati okutulambuza ogenda tutulambuza kikuluno leero tulina omukisa nti tugenda kulaba bwe tukungula omuntu amanye ewantu ewatono asobola atya okukungulawo ekintu ekingi kati tugenda kulaba kye tukungudde tulabe bwe tutegeka ennimiro tulabe bwe tutegeka ensigo ekyensigo kino kye tugenda okusinga okwetoololerako oluusi kye kitawaanya abantu kye tugenda okusimbako essiro olunaku olwaleero omuntu ali ayagala okutandika okulima amanye nti bwe mba nina ensigo yange ngikola ntya okufuuka entangawuzi gye ngenda okusimba era njibika ntya era njaanikako ntya ebyo byonna tugenda biraba ekirungi weebale kujja ogide mu kaseera akatuufu nga tuli mu makungula tugenda mu nnimiro eno waliyo muwogo eno waliyo mmwanyi entangawuzi ziri eri tweyungeko nga tugenda ate mu kukungula SB4 MEDIA no nnimiro sebo kakati okulima fe tulima nze buli wendaba ettaka ndaba nga kya bugagga okitegeera bulungi buli wendaba ettaka ndaba nga kya bugagga era omuntu ng'olina ettaka obanga abantu bangi balina amataka gaabwe nga gali okugaazika dda naye nze kati nsobodde okukolera ku mataka nenfuna ssente era njagala nkulage kati obudde buno tugenda olabira eddala naawe okakase nti mu ttaka tusobola okufunamu ssente nga tetutunze n'amataka gaffe omuntu osobola okubeera eyo oli bweru waleka amataka kwegamba oli mu mbeera ekunyiga nga naye wandibadde ojja ku ttaka lyo oba ettaka ly'abakadde bo ng'osobola okubaako ebintu by'okolerako n'oba ng'osobola okufuna ki ssente kati njagala leero olabe omuntu ali eyo amanye nti osobola okutandika n'ekitono n'obanga Kakeeto kubanza obudde buno ku mulundi guli ogwasooka walaba nnimiro ndala kati olwaleero olaba ndala olw'ensonga kyegambye nti ettaka ze ndirabamu kya bugagga ky'omuntu osobola okufuniramu ki ssente kati sebo wenjogerera obudde buno tutuuse olabire eddala kye bayita enkumbi kati wano ndowooza olaba ennimiro omulungi tutuuse ku nnimiro awali amakungula gaffe ag'olunaku olwaleero era nga leero wano wetugenda okuba nga tusinziira okubeera nga tubakutuusako puroguramu yaffe nga tukungula entangawuzi tugenda nti tuli Butambala eno ng'ekirime ekyettunzi ky'entangawuzi gye gisibuka omuganda agamba oba omwana omuto ayinza okulowooza nti eno gye bazaalira entangawuzi oba gyeri ekkolero lyayo naye ng'entangawuzi eno bagirina mabulimi era nga wano tutuuse tuli mu kukungula mulimu gw'amaanyi abantu bangi nnyo mu kukungula buli omu era alina omulimu gwakola tulambuze kati kiki kakati obudde buno tuli mu makungula wano olabawo weno wonna twasaayo obusaayi ebadde ensiko kyekiri kye nagamba nti entangawuzi bweba ekuze osobola ogireka mu nnimiro bwe ekiseera kyo bwe kiba kituuse woyagalira n'okungula tekuteeka ku puresha ng'ebintu ebiki ebirala kati obudde buno eno y'entangawuzi ey'ensigo eno gy'olaba gye tuteekerateekera omuntu okuba nti ogenda gisimba n'omuntu omulala agikole ki agifune mundoozi ogiraba kati kano akantu kano nakagezaako ku mulundi guli okukalaga abantu kano ke twasimba ne kakuleetera ekintu kino kyova olaba nti nkugamba nti osobola okulima eka nnamba n'ofuna ensawo 2 okitegeera eka ennamba kisinziira bumalirivu butya na kiki kyotaddemu kati njagala otandika okulambula olabe ddala entangawuzi ey'ensigo bwebera ngenda kukulambululira nga tutuuse eri maaso bwe tugijja wano mu nnimiro mitendera ki emirala egiba giddako
kuba eriyo agamba nti bwe mba ngisimyeyo mu ttaka nkisimba kyonna kati kino kiraba kino ojjako obuntu n'ogenda ng'omenyaamenya akantu nga bwe kati n'oba nga kukosimba kati oba ofunye ekintu kiki kingi omuntu oli ng'oyagala kutandika kulima ntangawuzi osobola okutandika oba ne AKM n'oba ng'osobola okutandikirako okufuna ensigo kuba ensigo yo etawaanya abantu ensigo ya bbeeyi naye ng'oba osobola okutandikirawo n'omanya nti kati nina ensigo guno omulimu gw'entangawuzi tugwagala nnyo olw'ensonga nti oteekamu kitono n'ojjamu kingi kati ndowooza olaba badde njagala tukirireko wansi wali olabe entangawuzi ate nagenda wansi omukulu ono musanze mu mmotoka mpya w'ekiminzi yaguzeeyo akamotoka sooka ozinkwata emotoka zo weezirika yaguzeeyo akamotoka mpya era bazza nga SB4 tonkuba nku webalekola amiina naye nga wano tugenda kati ekyatuleese kye tugendako okulambula bagikola batya bagisima batya nomukunda basimba busimi tazitemeramu kati obudde buno ali mu kusima kuba kati wano woolinye wano ntangawuzi ziri mu ttaka era tusimye kuva eri yonna wonna ntangawuzi ate ezimu zaakoze eki bazitutte olw'ensonga nti basima ne tutwala basima kati leero twagala tubeere nga tuzimala naye nga eyo ensigo omuntu gy'oteekeddwa okusimba kati nja kukulaga entangawuzi abantu oluusi gye basimba ne bafiirwa omuntu entangawuzi gy'ayinza okusimba n'aba nga akoze loosi ekyo kyo tukyegendereza nnyo ekyensigo kati twagala leero tulabe kuba kati nze obudde buno ndi mulimi wa ntangawuzi buli siteegi yonna mba nazo ekintu kirungi nnyo abantu bandibadde balima oba olima entangawuzi oba olima ebiki ebyo byonna ebintu ebivaamu ssente kati olaba ettaka tujjamu ssente kuba ndaba mukulu ono wasima kino ekintu mirandira gyokka gyegizze kati gino eno ntangawuzi ŋŋanda ebeerako emirandira era bw'ogikuulako bw'oti osigazaako ntangawuzi wano tewali ntangawuzi ekoze eki efudde zino zonna ntangawuzi tuzijjako bino ebintu kyekiri kye tuyita nti bwe tuba tuteekateeka ensigo twetaaga obudde bw'ogijjira mu nnimiro gijjeko bino ogitwala ogyanike ogitwala ogibikke ogiwe omuntu ng'agenda kugisimba akifunemu kati eriyo omuntu ng'ayagala kusimba ntangawuzi nga tamanyi bwe bakikola ng'ajja kugijja bw'ati mu nnimiro agitwala agisimbe busimbi ebyo byonna njagala omuntu kwegamba saagala bantu bafiirizibwe ate saagala bantu beetamwe kulima gino tegirina gyonna nti oba kasayini wabula ke bayita akatangawuzi kennyini koyinza okuwuliramu ekintu kali muno mwennyini ku kitundu kyaffe ekyasooka tukwetera omukulu ono nga tulaga engeri gy'alimamu netubasuubiza nti ku kitundu ekyokubiri tubalaga engeri gyebakungulamu reaction yali eyita ku kitundu kyaffe kiri ekyasooka teyali mbi olw'ensonga nti abantu baali bamanyi Kakeeto naye nga abamu kwegamba era SB4 abantu bakusiima nnyo wakola omulimu mulungi oluusi okuzibula abantu amaaso kuba omuntu abeera ne ssente naye nga tamanyi kiki kyakkola naye abantu abasinga wabazibula amaaso ate abantu abasinga kino nkisanyukira nnyo olw'ensonga nti abantu bonna be tugenze tukwata ku mikono balina we batuuse si abo bokka abandaba abatandika edda okulima si abo bokka gye tuzijja naye eriyo ne bennyambye SB4 ngabo abantu bwe bajja wano ne bayiga n'agenda n'atandika obulamu n'olaba ng'asobola okulabirira famire ye bulungi waliwo abantu nga kwegamba abamu baava bweru n'asalawo adde Uganda atandika okukola abo nabo bwe bali ng'olaba yeenyumiriza mu nkumbi enkumbi tesobola kutulimba naddala ng'omanyi bw'olina okikola ebitali byakugwira kati obudde buno bw'ojja ng'ozze kulima ntangawuzi tukulaga nti kati kola bw'oti obuteetamwa kulima kola bw'oti buli kintu kyonna kyetaaga obeere nga ggwe akitandise okikola ki okimanyi bulungi oba ng'ofunye okubuuzibwa kyova olaba oluusi sireetamwa sirekaayo kunnyonnyola abantu omuntu bw'aba ŋŋambye tweyungeko tugenda kukiira mpola mpola wali tulage engeri gyemukikolamu sebo kati ekituleese wano kulaga bulazi nga tukungula naye tugenda nkulage bwe tugenda okubika ensigo bwe tugikola ku siteegi ey'okubeera nga tugitegeka bulungi okuba nti esimbibwa kati kyenjagala n'omuntu ali eyo naye akikole ki abeere ng'akimanyi
oleme kulima bulimi ntangawuzi naye nga tomanyi bwe bakola ki bwe bategeka nsigo sebo kati wano wonna woolaba wano wonna. Omukulu Kakeeto atukyali mu lugendo lwaffe olw'okubanga tulambula ennimiro yaffe gye tuli mu kukungula entangawuzi olunaku lwaleero. Wano we tutuuse tulengera ensawo nnyingi abantu bo bali bize. Tunnyonnyole ensawo eno ebamu ssente nga mmeka? Kati obudde buno manyi tetupapa bwe tuba nga tuli mu kulima entangawuzi naddala nga nze Kakeeto kati nteekateeka entangawuzi za bika bya mirundi ebiri. Waliwo ze tutundira ku myezi 6, waliwo ne ze tutundira ku mwaka mulamba. Kati n'entangawuzi nga bw'ogiraba okulaga nti eyo nsiko mulimu ntangawuzi kitegeeza eba yakula buki bulungi. Eno y'ensigo. Eno nno y'ensigo etalina na bbeeyi gye nsobola okutunda n'akakadde kaki ka ssente ensawo emu. Olw'ensonga nti eno mw'ojja byonna by'oyagala okutandika okukola. Olw'ensonga nti bw'oba ofunye ensigo eno nga bw'ogiraba n'oteekamu eka ensawo 4 toyinza kubulwawo nsawo ziwera 10 tezisobola kubulawo. Ndowooza okiraba tuli mu nnimiro gye twasimye ate nga zagenze dda. Zonna twazisimye, ezimu twazisimye olunaku lw'ejjo naye ejjo twatutte ensawo 8 olunaku lw'eggulu. Wano we tuli mwakungudde olunaku lw'eggulu. Kuba kati olaba tugenda ne tugamba abantu, nze bwe mba ngamba abantu abagenda okulima nti mu eko ojja kufunamu ensawo 10 oba 8 naye bwe mba gambye 10 si ky'oba ogenda okufuna. Nze nkugamba ekintu ekiki ekitono ennyo. Gwalima n'omanya nti bwefuna ensawo 8 oba 10 nga ntundidde ku mitwalo 3 oba 35 mu myezi 6 mba na ssente mmeka nga nkoze buli kimu ne nteekamu ebikuta ne ndabirira bulungi neetabeeramu muddo ne tufuuyira kasi obalaawo n'omanya nti nfuna ssente mmeka. Eno ensigo yo eri wagguluko olw'ensonga nti gwe nawe nali ku SB4 MEDIA tubale mpola mpola wano. Bw'ogamba nti ensawo osobola ogitunda akakadde ensawo y'ensigo eggulu mwatuteeka ensawo 8. Wano waliwo ensawo eziwera 8 era eno ennimiro eno nga bw'ogiraba yonna omugatte tugenda kufuna ensawo 3 mu eka 2. Akakadde bala kakadde kati obudde buno nkigambe terina bbeeyi olw'ensonga nti sigitunze ati ulirisa olw'ensonga nti SB4 kati ate n'ekirala ssente sizirya bwomu olw'ensonga nti tugezezzaako okuwa abavubuka emirimu. Kati obudde buno gw'otuuse mwene ennimiro yokka abakifunamu bangi bwe tujja ku kitundu okulimirako tuwa abaako emirimu. Kati obudde buno nkyakulambuza ennimiro, buli nnimiro gye tulina kuliko abakozi baako. Wano kweno nnimiro yokka ninako abavubuka nga 8 abakola kukulamu omuddo, okufuuyira, okutemera, oba okitegeera. Kati so tetuli affeka ssente naye nga ensawo y'ensigo yo egula emitwalo 75. Ensigo yennyini 75. N'obudde buno osobola okugamba 75 n'ogisanga n'okusingako awo. Kati gwalima entangawuzi tofa kugamba nti ate nawulidde eya 35. Awo wokka omuntu bw'oyagalira ekyalayisi oyinza okuwulira n'ogamba nti waliyo eya 35. Kyekiri kye nagambye titusoggola ku myezi 6 ne zigenda mu butale kuba bonna tubaguza. Kati bw'oba osimidde ku myezi 6 oli n'atwala akole ki asimbe, awo waliwo obuzibu. Kwegamba njagala leero kubatangaaza ku nsigo yadde ekuze bulungi ng'eno ogikola otya okugisimba ogifunemu. Ndowooza kati olaba wano kati wano goyinza otya okugamba nti bw'oba walima ng'oli mulimi entangawuzi ogitundidde yadde ku mitwalo 3 ofunye ensawo 10 mu eka obalabalamu n'olaba ky'ofissaawo n'obala kyewateekamu ogenda okola ng'obulamu obutambuza. So kye ŋŋamba abantu mulekeraawo okugayalirira ettaka lyammwe, mulekeraawo okugayalira ebifo. Nze bwe ntunuulira ettaka lyonna mmanya nti awo waliwo ssente. Nina mukono gwange watambuddeko ennakasongola ne tusanga ettaka nga ddene nnyo n'agamba nti eno n'omperayo obwereere sitwalayo. Omuntu oyo ddala alina ku magezi. Kankubuulire kino, abantu abaazuula eby'ettaka nti kya bugagga, buli muntu oyina ettaka osobola okufunirawo ssente. Buli muntu oyina ettaka. Kati entangawuzi zino abantu baali balowooza nti tuzirima Butambala wokka.
tuzijja Embaale, tuzijja Masindi, tuzijja Hoima, ziva e Busia. Kuba kati luli Bannakenya bajjanga nnyo nga bazitwala eno naye kati bazirimira ewaabwe ate tezibamala era okugenda okulaba bajja bazikima. Okitegeera? So kati omuntu wonna w'olina ettaka oba luddawa osobola okutandika n'obanga osobola okukola papula siinaawo. Bana ali ku SB4 MEDIA badanze ndi musanyufu nnyo okubeera nga waliwo ekintu ky'osobola okola naga nti nteko kikolako nange nteko kulima ku ntangawuzi. Kati ensigo eno mugitunda wa? Kati ensigo eno ensigo tugiwa abalimi baffe. Bwe tugiwa abalimi baffe kuba kati etali nsigo yo omuntu ajja naga njagala ensawo 2. Kati kyolina okumanya nti olaba nga bwe tusogodde entangawuzi zino azitwala abeera muntu omu ate nga tezimala. Sigamba nti oli atwalako 5 oli atwalako 10 abeera omuntu atya omu. Era n'omuntu ng'olima entangawuzi tolowooza nti nno bw'ona zirimu ojja kuzitwala ogendere ku mmotoka ng'ebirime ebirala. Ssente z'entangawuzi bazisasula tonnasima na kusima. Ajja nagula musiri? Yes. Ne watali musiri oli ajja nagamba tandika osime nti ye ndabika ninawo ensawo 2 ng'omugamba ssente ziteekeyo mu bbanka tutandika okukola. Okitegeera? Kati bwe mumala okubalansinga ne mubala bw'aba ng'akwongera balansi. Okitegeera? Era kati wano nga bwe ziri mu nnimiro ogwaffe gukoma wano kuzipima. Nga ebizisigadde? Yennyinizo yamanya kati emmotoka ezze iri egenda zitwala. Okuggyako ngaffe baba bateekerateekera abantu ensigo bwe tuzisimanga wano tuzitwala mu sitowa yaffe ne tutegekera omuntu. Kuba bambi oluusi omuntu ayagala okulima naye nga tamanyi bwe bategeka nsigo n'ogimuwa ng'ogitegese. Kati nga ggwe omulimi amanyi n'okuteekateekera abantu wano wajjawo okukoza otuta mu sitowa? Wano era waliwo ze twajjeyo nga ziri mu sitowa, waliwo era tugenda kwongera tuggyeyo emmotoka oziraba tulina emmotoka ekola ku faamu ogirabye eyo kati ejja n'ezijjawo. Anti kakati bwe tuba tukola eri ku BH kati bwe tuba tukola emirimu gino bwe tuba tukola twabala kiki ekiyinza otutwala mu maaso olw'ensonga nti twegomba. Kati omuntu nga teweegomba ng'olina ettaka lyo, omuntu nga teweegomba ng'osobola okupangisa ettaka ojja kufa obwavu. Kuba kati obudde buno waliyo omuntu nga bambi ali bweru, abantu b'ebweru abo mbasaasira nnyo. Ng'obulamu tebutambula bulungi naye ng'ate ayina ettaka. Nze gye nava buli muntu yandirimye. Oleka mu busuubuzi? Gye nava ekyo nkikubuulira nze gye nava buli muntu yandirimye. Okay, omukulu wagaye nti waliwo sitowa gye mutwala n'oteekateeka tusobola okugenda ku sitowa netoba ate ensigo giteekateekera otya omulimi wo? Kale kati ssebo ekyo kye tugenda okuzzaako era kati gye tugenda okugenda olabe bwe tutegeka kati n'anaatandika okulima entangawuzi gw'omanye nti bwe mba nkungudde kuba bw'oba otandise okulima guno omulimu gw'entangawuzi ng'ogutandise ng'ofunye ensigo ng'eno ne tugikuwa tekikwetaagisa kudda ate ffe tukwongera ensigo nti banapakira nsawo tupima bupimi kilo kilo 10 ng'eyo nsawo kilo 10 ng'eyo nsawo bali mu kupima. Teri abakozi baffe abakozi bange we bali awo bakola emirimu ne bamanya nti kati wano tujjemu bwe kiti oli najja n'atwala ekintu kye. So kati omulimu bwe gutyo bwe gutambula tetugweganyaamu tugukola tugwagala. Era buli muntu nga wanditandise okulima olina okujja nga ekintu okyagala. Tutulira ku abavubuka bano abavubuka bangi bawadde emirimu era bulaba buli muntu akola. Kankwebaza okubanga wawonya abavubuka okuba emisota ku kyalo kino. Wawonya abavubuka obutabamu nakasente mu nsawo ku kyalo kino. Abavubuka bano nabo bamanyi okutandikirawo nabadamako kuzaabwe. Kakati abasomesa babakozesa kakati obudde buno siyinza kusomesa b'ebbali nga bano tebakimanyi. Kati tolaba obudde buno mbawa ebikuta mbawa ensigo ne bagenda nabo betandikira. Era ssebo omuntu bw'ajja ng'alina kizibu kya booda nga mugaka tutwala ensigo eyo genda ogirime manyi ojja kufunamu miliyoni eziwera 6 ng'agenda atandika. Bazimbye amayumba
okuba nti tuyambye ku bavubuka era kino kyenvaayo okugamba nti gavumenti kati tukwatizeeko nga naffe abali eno tuba twetaaga kugamba kuba bino tebiyamba nze koomu kuba kati nze nga nze Kakeeto kati obudde buno kyenina okukola kwe kubaako bennyamba era nkyenyumirizaamu nti waliwo abannenyumiririzaamu Katonda kyannyambye okuba nti waliwo abannenyumiririzaamu nga bafunye mu bulimi okubayigiriza waliwo abaali mu bibuga ng'obulamu bwakaluba dda nga nange bwe nnali onomugaa nti jangu tandika wano kuba kuno okulima kwewaayo osobola okutandika n'onyigirizibwa n'obonaabona naye ekiseera kituuka omulundi gumu byonna n'obyerabira ng'ofunyeemu mu kulima n'oba ng'okungudde nka kati bw'olaba wano eno kati wano tuli mu makungula tuyinza gamba nti tugenda kukungula entangawuzi zino tugende nti tubanja ssente apana ng'oggyeeko ebirungi n'okunoga ssente ng'otuuse mu kukungula bibi ki ebigirimu entangawuzi? Ebibi nabyogera dda nabyogera dda ebibiru byonna oyinza kuba kati kyenjagala omanye nti abantu gye bali nga okulima bakukyawa ng'okulima bakukyawa olw'ensonga nti yateekamu ssente n'alima ekintu naye ng'ekintu kye yalima kyali kibi awo wokkawokka osobola okulemererwa naye bw'obanga nze bwe nali ntandika okulima entangawuzi nakola loosi naye ebyo byonna byanjigiriza kati obudde muno omuntu bwe mba nkuwa ensigo ne tutambula lumu ffenna kuba ebiseera ebisinga sikuwa nsigo bambi nenkuleka tutambula ffenna okuva olw'ogisimbye lwenjikuwadde nti kati nga bw'ogitutekola bw'oti okutuuka lw'okungula n'oba nga tojja kufuna loosi nanze ze nafuna mu ntanda ate zannyambako okukola ki kubeera nga njigira ddala omulimo guno okawulira bwe kakaawa tutambule mpola mpola tugende ate bona aliko SB4 SB4 tweyungeko katugenda ate ku store tugenda ku store sewo tugenda ku store okubeera nga ate tulambula ensigo gyateekerateekera ate abalimi ensigo eno genda ogiteekerateekera abalimi nga bamaze ogigula oba oteekateeka ne bajja ne bagula ne batwala kiri bwe kiti era omuntu ng'oli eyo ng'oyagala nsigo osooka kusasula ssente ne tukuteekerateekera ki ensigo tetusobola kugisimayo nga tonasasula osooka kusasula naye bw'oba tosasudde ssente zonna naye n'olaga nti ngenda gitwala bw'oba nti onaatwala ensawo 10 ne bw'osasulako ensawo ezi tugijjayo mu nnimiro ne tukikuteekerateekera ne tukugamba ate oluusi abantu oluusi naga n'agitambuza ntya tulina emmotoka ezireeta mu kibuga nokwegamba gwe n'oba nga ogijja bujja mu kibuga ne bw'oba oli mbaale ng'ogyagala ekutukeko mbaale nga totawanye kujja era naye etuuka tugende mpolampola paka ate ku store tulabe ensigo bagiteekerateekera batya ensigo bagikungunta batya bagikola batya okubeera nga ate etuuka okubeera nga nayo esimbibwa n'onoga ssente mu kirime kino eky'entangawuzi kwa SB4 MEDIA tugusa ensonga Womalu nga bulijjo ali ku kamera oyogiye yapata nanga nti tukwataganya impolampola SB4 MEDIA tugusa ensonga kwoli naye nga olunaku leero tusinzidde eno Butambala tuzze okulambula ku balimi baffe ab'entangawuzi tuli kyaffe ekyasooka kakayiridde ako tekamanyi na covid kana akantu wokalya covid araba nakusanga wa ganda wange ekitundu kyaffe ekyasooka twakolagako ko nga tuli mu nnimiro kino kitundu ekyokubiri tuzze kukulaga nga tukungula naye eno gye bakungudde muganda wange kano wakateeka mu binika ya caayi gonombuulira okay Okay, omulungi ali ku SB4 MEDIA
tukyali side z'Ebutambala nga twazze okulambulako ku mukulu waffe Kakeeto Faizo nga ye mukungu oba ye musaale mukubeera nga alima ekirime kino entangawuzi nga gyetuva tuvudde eri mu kukungula oba kukungula ne baleeta wano n'abeera nga ateekateeka ensigo era nga wano we tuli agenda kutulagiriramu ensigo agiteekateeka atya okubeera nga agiwa ggwe omulimi ali eyo naawe n'obeera nga ogisimba ate n'ofuna ku kasente. Omukulu sebo tusanyusa okukulaba ate. Kale muganda wange nange nsanyukidde ddala okuba nti era nnambuddeko weebale nnyo. Kati obudde buno eno wano bwetuteekateeka ensigo omuntu gy'aba alina okusimba nga bwe muzirabaawo bwe tuba tugiteekateeka kiba kintu kinene bwe kiti olusi tusobola okukozesa akambe oba okukozesa engalo netumenyaamenya naye tumenya ekitono olw'ensonga tusobole okutumala ekintu kye tuba tukoze ekitubaze. Kati bwe tumala ogitegeka nga wano tugyanika ku matundubale ekituleetera okugyanika ebeere nga ekala bulungi nga kuba ne bw'osimba ekintu nga kikaze bulungi tugeze ebijanjalo kyanguwa mangu okuva mu ttaka ne kitavunda. Kati bwe tumala okugimenyaamenya tugyanika. Okugyanika okwo kisinziira embeera y'obudde. Omusana guyinza okuba mutono naye nga twandijjanisa emisana gibe 3 egy'amaanyi ebeere nga kugamba ekaze bulungi tereme kuvundirayo mu kinnya. Ensigo ennungi era eba tesobola kukola kikuvunda. Bwe tumala tugiteeka ku matundubaali nga bw'olaba amatundubaali ago wano tumaze okugyanika kati wakagyanika emirundi 4. Kati obudde buno tugenda gijja wano tugiteeke mu kinnya mwe tugenda okuba nti tugimereza oba nti eri mu nasale bedi. Bweva mu kinnya awo tuba tugenda kusimba. Ate ekyo nno tukikola okuteeka entangawuzi mu kinnya kyaffe kino kyengenda okulaga tukikola nga already ennimiro yaggwadde okuba nti etegekebwa. So kati twagala tulabe wano tugyanikira ku matundubaali okuba nti otegeka ensigo. Kati omuntu ali awo njagala omanye gwe ayagala okutandika okulima entangawuzi nti ogitegeka otya era okola otya. Kati omukisa gw'amaanyi nnyo SB4 era oyambye abantu kuba kati waliwo abamu boyambye okuba nti bategeera ebintu bino. Abantu bangi nayagala mba omulimu ngwagala naye simanyi bwe ngenda kukola ki gukola. So kati njagala tugende tulabe bwe tukola ki bwe tugiteekayo olabe bw'ogitegeka ng'ogenda ogisimba. Kati wale mu kuzireeta muzisalaasala muzikuta ne zijja ezo zamaze okusala. Yes, tukijjayo ekintu nga kinene nga bwe mwakiraba mu ntandikwa kiba ekintu kinene kumpi nga kiri mu kilo 5 naye tukitemaatemamu okuba nti tutwaza ensigo naye nga tusimba akantu katono. Katulina entangawuzi za mirundi 2. Entangawuzi eyo entangawuzi gye tuyita enzungu yenzungu. Kati eno entangawuzi eyaffe ennansi ab'ebusoga bayinza ogiyita ensoga embalala bagiyita era bwe batyo. So kati obudde buno enyankole. Kakati njagala nkulage kutwaleko ku kinnya kyaffe olabe bwe tuteekateeka ensigo. Ensigo eno tugiteekateeka mu mitendera gy'enjawulo tusobola ogimereza mu makutiya naye kati enkola ey'ekinnya tugikola eyanguya mangu olw'ensonga nti twamaze dda okutegeka ennimiro twagala eyangu okuleeta amaaso. Kituyambako nti bw'osimba entangawuzi ng'ereesa amaaso bulijjo otadde mu ttaka eviirayo lumu zivaayo omulundi gumu era zonna ogenda okulaba okola nasale bbi tugenda mu nnimiro ng'osimbeemu kweyanjalo nedda. Kati wano wali eringa nasale bedi mwe tugenda oziteeka era tugenda ozibikula ziti nga zonna zirina amaaso zibanga bwolaba obutiko bujja obuli obuntu obweru awo ne tugijjayo ne tugitwala mu nnimiro. Twetulambule ku nasale bedi. Esebo. Wano we tuli ku kinnya oba giyite nasale bedi nga kyetuliko kwe kuteekerateekera ensigo yaffe. So kakati obudde buno kati nga bwolaba awo twalirirawo bulungi. Ekitwalirizaawo nti ereme kubaamu bicaafu oba ebitaka bireme okwegattamu nga tuzijjamu mu kaseera kali ak'okuzijjayo. Bwe tumala awo tuziwa mu kirime ekinnya kinene kyekinnya tugenda tuteekamu ensawo 10. Yes, ensawo 10. Kati ogwo nno mulimu
era kiba kirungi nnyo omuntu kyovala nti omuntu bw'oba oyagala okutegekera ensigo kyetaaga bw'oba osasudde akasente n'okasasulira mu budde okuwa ekintu nga oteeka butesi mu nnimiro. Etegeeza ensigo gimuwange ejjayo eriiso. Waliwo gwe tusobola okulagirira kino olw'ensonga nti kati abantu bafunye omukisa bino babiraba. Waliwo gwe tulagirira obulagirizi n'omugamba nti kati sima ekinnya kuba bintu byangu nnyo obiragirira omuntu. Kati obudde buno nga bw'olaba wano twasimye ekinnya entangawuzi zo tuziyeemu. Kati bw'omala nga wano bw'olaba tugenda kuleeta tuzibikke bulungi. Sina ttaka tugenda kusookako tutekeko endagala. Bwe tumala endagala tuzzeeko obukutiya bulungi nnyo zibunire bulungi. Bwe tumala tuleete ebisubi tubiteekeko ogenda kiraba bulungi. Tezeefumba. Awo kiza tezirina kye zikola olw'ensonga nti tusooka kugyanika. Ako nako omuntu olina okukagobera n'omanya nti ensigo eno gye ngenda osimba njanise. Ne tobikka ntangawuzi nga bwe tugibisse kati nga tonnaba kutegeka kifo. Osobola omuntu okufuna entangawuzi ng'ensigo nga tonneeteekateeka n'obeera nayo mu nju nga tonnakola mitendera gino gye tugenda kukola. Osobola okubeera nayo kati ng'eyo bw'ogirabawo osobola okubeera nayo emyezi 5 nga sinatuuka gisimba. Naye bwe mba ntuusizza okugisimba ntandika oba kugifukira amazzi ng'eri makutiya etandika okugyayo amaaso. Ng'olwedde omaze okufuna ennimiro yange emaze ogiteekateeka. Omuntu osobola okufuna ensigo naye nga tonnategeka kifo oba okyakitegeka osobola okubeera nayo n'ogiteeka mu nju. Wowulira ng'ogamba nti ennimiro ewedde ng'oleeta ng'otandika okufukira amazzi. Muteekeyo entangawuzi zino zonna ziggwereko wano. Muleete endagala ziri tubikke. Oleete n'obukutiya. Entangawuzi tekwetaaga nnyo nti omuntu kwegamba tekumenya kati yanjala oteeke eno. Bannange bino si binyeebwa mu ntangawuzi. Era zino ze tujjayo eri n'olaba ennimiro. Yes. Mpola mpola. Okay. Senda ziri. Kati leeta amakutiya. Leeta amakutiya gali tubikke. Oleete n'amazzi mu bbaafu. Kitukozesa okufukirira nti nagambye nti buli lw'ogifukirira amazzi etandika okugyayo amaaso. Bw'oba toyagala ejjeyo maaso togikola ki? Togifukirira. Kati bw'ebeera wansi wano nga nnyinyogovu efunye bulungi amazzi eri mu kifo nga kino mu wiiki emu eba ejjeyo bulungi amaaso. Era tugenda okugibikkula wano nga zonna zijjeyo amaaso nonno nga tutwala mu nnimiro. Naye oluusi abantu abazitambuza engendo kino tetukitera kikola. Tukikulagirira nga wano bwe tuli mu kikola naawe n'obeera nga okikola olw'ensonga nti lwaki tukikola tebweba ejjeyo amaaso ate eyinza okutukira mu mmotoka n'otuuka eri nga gavuddeko. Naye bino bintu byangu nnyo buli gwe tukiragiridde akikoze era n'aba nga akola ki? Amazzi gabeera gookya oba ge ga bulijjo? Amazzi gano ge ga bulijjo era tugafukirirako nga bw'olaba omukulu oyo bw'agenda okikola kwegamba ejjayo mangu. Kati tukikola tetunnagibikka kati tugenda kugibikka bulungi nnyo ebunire bulungi tuleete ebisubi tubiteekeko tuleete bwe tumala ogibikka bulungi tuteekako ne ku ttaka wabbali. Ettaka eryo teribeera mu ntangawuzi libeera wabbali nga twamaze otuteekako amakutiya endagala okwongera okuggumira ng'omuntu asaaniika emmere. Ekisobo ekityo bwe tukikola. Guno omulimu nno gwe mulimu ogukuwa emirembe n'obeera ne mu ofiisi gino nno emirimu ogiraba ogw'entangawuzi omuntu ofiisi osobola okugukola olw'ensonga nti osobola okubala nti buli wiikendi nja kubeerako mu nnimiro yange. Si kyekintu ekiri awo ekimenya. Omuntu osobola okumanya nti mu wiiki nja kubeera mu nnimiro nga tulabirira entangawuzi. So kati obudde buno terina kyeba kuba eno ensigo ekuze bulungi. Terina kyeba. Kati omukulu ono nga bw'agenda okikola bwetyo bwe tukikola naawe ali eyo bw'onaaba ofunye ensigo yo bwotyo bw'olina okikola n'obikka bulungi. So gwe mulimu omwangu ennyo era gwe mulimu gw'olaba nti guyamba buli muntu. Entangawuzi zino kintu kikulu nnyo bwe batyo ng'omukulu bw'olaba abikka nga bw'osaanika emmere neeba nga ebobeera. Kati tugenda kuleeta n'endagala ziri tuziteekeko. Etegeeza ebbugumu liri eribeera muli
eziyamba okubeera nga zijjayo mangu amaaso. So kati kyova olaba nti obudde buno tulina ensimba nnyingi nnyo. Kati waliwo mu budde nga bwa musana kyova nagamba nti tusimba entangawuzi okusinziira n'olusi n'embeera y'obudde. Kati obudde buno tulina enkuba mu ttaka, naye bwe tuba nga tetulina nkuba mu ttaka entangawuzi tetugirinda kuleeta maaso. Ebyo byonna byonna kugamba bintu biwanvu nnyo, omuntu yeetaaga n'abimanya. Obudde buno tulina amazzi mu ttaka, naye bwe tuba nga tulina amazzi mu ttaka kino tetukikola. Kyova tuba twagala ne tutambula n'omuntu gwe tuwadde ki ensigo. Kino tetukikola nga omusana gwaka, tujaanika bwanisi. Bwe tumala ojjaanika ne tugisimba yadde omusana gwaka, togisimba na maaso. Bw'omala ogisimba ng'omusana gwaka, kati awo erinda bulinzi ki? Nkuba. Enkuba olutonya bweti nga twagisimba dda ng'etandika okuvaayo. Kyekino nga bw'olaba tugifukirira. Singa kitukoze bubi okubeera nga singa tusanzeewo ate ennimiro gye wasimbyeko nga zivudde wano nga n'ozisimbayo, kyali tukoledde nnyo, kyali tuwadde ekifaananyi ekirungi naddala mulabe waffe ali eyo oba omulimi waffe, kyali tuwadde ekifaananyi ekirungi. Era ssebo bwe tuva wano wennyini ogenda kulaba ennimiro yaffe gye twasimbyemu entangawuzi ze twajje wano. Waliyo ennimiro endala gy'ogenda okulaba bwe tuzijja wano, bwe tuziteeka ogenda kukiraba. Era zo twazijja wano kati zatandise bulungi nnyo okubanga zimera. Awo kituzizaamu amaanyi. Gawona wenna ali eyo ndowooza omulimu guno ogulaba ffe nga tugamba nti SB4 MEDIA tugusa ensonga nene ensonga ndowooza tulina we tugituuse naddala ddala ku kirime kino eky'entangawuzi n'omukulu Faizo Kakeeto. Omusajja ono nga ye mulimi akyasinze mu Butambala Okukungula Entangawuzi, era nga wano olunaku lwatu kye tuzzeeko tusoose eri mu kukungula wano ne tujja okuteekerateekera ensigo. Atusuubiza nti waliyo ate ennimiro endala bwe tuva wano gye tugenda ate okugendako nga yo baakagisimba nti entangawuzi eno bw'eva wano mu kubanga balimaze okugiteekerateekera ajjayo emitunsi oba ajjayo amaaso wali nnimiro gye tugendako ate tulabe yo yagisimba atya, ekola etya, ate era emera etya. Essebo era kye tugendako kati ssebo, kati nsuubira guno kino okirabye, katugende olabe bwe tugijja wano bweba. Tova ku SB4 MEDIA neyungako nga ate tugenda ku nnimiro yaffe okulaba wano bwatuba nga tuvudde ku step eno kiki ekiddako. Bumalu ali ku kamera nga bulijjo. SB4 MEDIA tugusa ensonga. Omulungi akyali ku SB4 MEDIA mukulike eyo mukulambula ensigo yaffe. Omukulu atukunyonyodde wali eri nga tukyali wali ku nsigo nti agenda tuweterako ate ku faamu tulabe ensigo gye bategese obulungi ne mu kugisimba engeri gyemeramu obulungi. Bwe tutuuse ku faamu ziriko ekazi mukaaga. Tunnyonnyole. Kakati tulabye ensigo omuntu ensigo gy'oteekateeka n'ofunamu. Kuba waliwo omuntu afuna entangawuzi ye gye yandiisa ensigo nga mbi. Kati bw'oba ogisimbye ensigo nga mbi tosobola kulaba nnimiro nga buli ntangawuzi twateeka mu ttaka evuddeyo. Wano obudde buno bw'eba nga nsigo mbi ojja kulaba nga space nnene nnyo, ewamu tennamera, ewamu zimeze, okitegeera. Ate ne bwe ziba nga ewamu zimeze ewamu tezimeze, emeze eba terina maanyi, eba tesobola na kuzaala bulungi olw'ensonga nti yali nsigo mbi. Kati obudde buno wano we wantu ensigo gye tutegese ndowooza ogiraba yonna nnimiro, entangawuzi ogiraba yonna evuddeyo. Naawe omulimi nga ddala walima ekintu bwe kiti, obudde buno oba n'amaanyi
okweralikira kukoma mangu noba n'essuubi n'omanya ekiri mu ttaka kirina kye kigenda okumpa nga tugjeeko ensigo okugamba nti ensigo yo tugifunye entangawuzi eno okugifuniramu ddala okugiriisa omuntu yeebuuza nti tugiriisa tutya era tugiriisa ddi kati entangawuzi eno gira buli lwogiwa ekikuta bino ekyemmwanyi oba ojja kufuna mudozi olaba wonna wonna kikuta kikino okiraba kingi nnyo kwegamba bw'oba onaaliisa bw'oba onaaliisa entangawuzi tolina kukekkereza bikuta olw'ensonga nti kwe kufunamuukwo entangawuzi bw'ogiriisa kino ky'otaddemu kiviiramu wali makungula so kati obudde buno entangawuzi yaffe olina okumanya nti maze ogisimba ensigo ennungi olina ogiriisa wano nno nga tumaze ogisimba evuddeyo mu ttaka abamu babuuza ti kati tukola tutya okukuula omuddo olaba kano akantu kano akalimu kano akayero kati obudde buno tulina eddagala lye tukozesa ne kaba nga kavaamu tekiba kirwadde naye kibeeramu olw'ensonga kijja olw'ensonga nti wano nga zaakavaayo waliwo eddagala lye tukozesa erituyambako okutta omuddo naye terina kyerikosa ku ntangawuzi kuba kati tosobola bw'ogamba nti okule kuba kati nina ennimiro nnyingi nina kwegamba tojja kugamba nti oleeta abantu muno bonna bakuule omuddo biba bitutwalira oluusi akadde naye ebyo bino byonna byonna ebyokufuuyira omuddo guno okufe kyetaaga nga ali eyo atandika okulima okyebuuzizzaako otegedde eddagala tukozesa ddagala ki tulitabula tutya kati obudde buno ogiraba akalimu akakayero katugenda tutandika okufuuyira ebe nga yonna ereta green ng'entangawuzi gye ŋŋenda okukulagako endala olabe nga erese green bulungi nnyo naye ekyokuba nti ofuna ensigo ennungi ekyo kyo tokyerabira bw'ofuna ensigo ennungi ne bw'oba okozesezza eri eddagala ly'eggambye terina kyeba kati obudde buno wano twamaze ate ekyokufuuyira eddagala eryo erituyamba okuba nti likoola tukikola omulundi gumu tetukiddamu kati tukikola omulundi gumu kati obudde buno tuba tulina okuleeta tujja kulindamukko zimale okufunayo ku nkuba tutandika ate kye bayita okutemera awo ojja kulaba nga tuzitemedde bulungi zongedde okugaziwa era wano okuyisawo omwezi gumu n'omala odda wano ojja kuba tokyakitegeera tokyamanyi nti na wano zino ziri mwezi gumu n'ekitundu singa ziweza emyezi 3 ojja kulabira ddala ennimiro ennungi mu myezi eno ojja kulabira ddala ennimiro ennungi so kati omuntu ali yagamba omuntu agenda n'abeerawo n'agamba nti nina entangawuzi zange n'azisimba ntya nina olusozi ndowooza ebifo bye twalambula byanjawulo ne ku mulundi ogwasooka kati obudde buno tuli ku lusozi olulaba luulwo naye wonna tulimawo entangawuzi so kati omuntu ali eyo olina ettaka eddungi okusingako ne ku lino lye nnina kuba waliwo ebitundu bye tulimisaamu abantu entangawuzi abantu baffe abaagadde okulima n'alima naye nga ettaka ddungi n'okusinga lino eryaffe kuba lino eryaffe libaddewo mu kuliikiriza eriyo amataka amalungi yadde nti malungi naye era tugaliikiriza kati lino ettaka nga bw'oliraba tuliriikiriza okusobola okufunamu ate bw'osanga abantu abalina amataka amalungi ntambudde abantu balina amataka amalungi kw'osobola okulimako entangawuzi yadde olisiza kitono ate n'ofunamu kiki kingi so kati wano omulimu bwe guti bwe gufaanana ekyokuliisa temuteekeddwa kyerabira okusobola okufunamu era enkumbi nze njagala nnyo okubiriza abantu okuba nga baagala okulima abantu bangi abatavuddeyo kwogera kati nga nze bwe nvuddeyo kwogera naye nga beesiima olw'okulima nga beesiima so kati obudde buno tusobola otutandika bwe tuti ne tutandika okulima ndowooza ogirabye ensigo gye twategese kyevaamu bwe kityo bwe kiri otusuubiza nti waliwo ate ennimiro endala nga eseeko ku siteegi ya wano eyo gye ŋŋenda okukulaga nga bwe gambye nti tuyina ennimiro nnyingi nnyo kuba kati guno mulimu era kati obudde buno gwe tugendako obeere ng'ogulaba kyanjawulo kyo nanansi entangawuzi gy'osimbye ku lusozi ne mu kisenyi era esinga okuvaamu entangawuzi zonna kiva ku bumanyirivu zonna zivaamu osobola ogisimba mu kisenyi ate neetavaamu bulungi naye olina okumanya nti ekisenyi ekyo naakitegeka ntya kuba zonna gyeziri
n'akitegeka ntya naye ebiseera ebisinga bwe tuba tuwa abantu ensigo tetwagala nnyo bawa ntangawuzi za mu kisenyi okitegeera ebyo byonna byonna omuntu alina okubimanya kyova olaba tetwagala nnyo bawa ntangawuzi za kisenyi twagala nnyo bawa entangawuzi ez'okulukalu kati bano abatwala ez'emyezi omukaaga okubaako ebintu ebirala bye bakolamu oluusi tubaweeza ez'omu bisenyi kati eno ne bw'oba ogitegeka tevunda naye nga byonna tubirimamu ebisenyi tubirimamu ne tufuna ssente era ebisenyi gyebiri eyo tubirimamu bulungi nnyo n'ofunira ddala ssente so nabwe kityo guno omulimu ogulabe kati kankulage ku mulimu omulala wali amaanyi mangi nnyo waaka waali kwegamba w'osemberera omusajja ono bingi byosobola okubeera nga omufunamu bw'ovaako ofunye ekyaso n'omusemberera nga nze wemusemberedde ate w'owuliriza ebigambo byayogera bannange tosobola kusigala kyekimu ate gwe ateeka mu nkola ebigambo ebimufubutuseemu wamulabidde ku tv nobiteeka mu nkola ofa bugagga era nange munindeko mwaka nga gumu mu maaso nja kuba nga ate level erinnye omukulu tweyungeko tugende ate mu nnimiro endala esingako ko wano eno ya mwezi 10 ate gye tugenda ya myezi emeka tugenda kulaba ku ya myezi 4 giri ena tukirira ku faamu ey'okubiri achaturaba ateda achatugobera tusinzidde side zeno Ebutambala atuzze okubeera nga tulamula ku kirime kino ekitunzi ekyetangawuzi kitundu kyaffe kino kyakubiri atuzze tukulaga okufira ddala mu nnimiro gy'abakungula ne tugendako ku nsigo baziteekateeka batya ne tugendako ze basimba wano bwe tuli zino ate ezikuzeekuzeemu naye nga tuzze kukyalira ku mukulu waffe wa muganda waffe omukulu Kakeeto Faizo watulambuza watusuubiza nti zino ez'emyezi ena zino myezi ena kati eno yey'emyezi ena kati eno ogiraba obudde buno nga bweri wano singa eba ewezezza emyezi 6 ku myezi 7 tusobola ogikungula n'oba nga tugenda kutandika okuba nti omuntu ofuna ssente naye kati obudde buno kyekiri kye naggambye nti ensigo ennungi bweti bwebeera ndowooza ogiraba bwebanga ekyali nto nga wali bwe twakulaze emabegako ku ziri entangawuzi ze twalabye nga za kamera twaziisizaamu akadagala katta omuddo zirina kezireeta naye tumala ekiseera ne tufuuyira akadagala kaleeta green bulungi ebyo byonna byonna bikolebwa omuntu nga kayero ne kavaamu bikolebwa omuntu nga obimanyi naye nsuubira omuntu bwe tubanga tutambudde naye mu bulimi bw'entangawuzi tosobola kukolamu loosi yonna oba tosobola kukolamu nsobi olw'ensonga tutambula naawe oba kuba lwaki tutambula naawe twagala omutindo ku bakasitoma abajja okutwala ekintu kino nga n'omulimi wennyini yatandika okulima n'oteekamu amaanyi ng'olina kyofunamu kuba buno obulimi buno kyekintu ekitali nti kyakuzannya kuba kuteekamu ssente ate tuteekamu ssente ng'era omuntu oyagala oggyemu ki ssente kyovola nti twagala maanyi g'oyo gafiire bwereere tukulagirira nti kikole bwoti omuntu bw'oba oyina ensigoyo nga tugenda leero okukulaga bw'ogenda ogiteekateeka oba olabye engeri wali bwe tugiteekateeka ensigo kati ebyo singa onaabigoberera naawe ojja kubanga ofunamu bulungi nnyo so kati olabye byenina ate n'ekirala njagala omanye nti bino byenimye byonna si bye natandika nabyo natandika n'ekintu kitono nnyo n'olw'ensonga nti entangawuzi eriko akatale kyova olaba nti tugenze tugaziwa ennimiro nnyingi ze nnina era obudde bwonna nsinga bumala mu nnimiro gye wasooka okujja yonna walabayo gye tuli mu kukungula yonna kati buli stage tuba nayo kasita oba mulimi olina okuba buli stage ng'ogiyina kati walabye emisiri emito olaba gye tuli mu kukungula tuli mu kufuuyira tuli mu kuteekateeka nsigo tuli mu kuteekateeka we tugenda kusimba so guno omulimu kirungi nnyo gwatandika okulima n'oba nga ddala oyagala kulima ozze kulima kuba okulima kujja kutuyamba okulabirira famire zaffe kujja kutuyamba okubeera mu kwesiima eriyo abantu nga alina okubaako byakola alina byajula kati nga bolaba entangawuzi kyekintu ekitwetera ssente ezaawamu esobola okubaako ebintu bye tuggusa bw'oba nti ogamba nti oyagala kuzimba abantu buli omu ayayanira okubaako ne waabeera buli omu ayayanira okubaako n'amataka kyamukisa mulungi nnyo nti natandika okulima ebiseera ebisinga
amataka gali gasinga obungi nalinga mpangisa mapangise amataka agamu nalinga nimira ku ga family ne kati entangawuzi nguza gange entangawuzi sobodde okubaako byenzigusa bingi nnyo so bw'oba nti omuntu otandise oyagala kulima toteekamu muzannyo tandika okulima ate ng'oyagala. Okay, nga tugenda kukuwumbawumba kwaffe twagala obako obusembe bw'osobola okugamba omuntu ali eyo ng'afunye interest mu kulima ekirime kino eky'entangawuzi buba kati omuntu ng'oli eyo nga wanditaze okulima entangawuzi olina okugoberera bye tuteekeddwa okukola. Bwe buba nti bukuta bukozesa ate bw'oba nga toyina busobozi kuba eriyo alaba wanaga Kakeeto alima acres 2 nange kanime acres 2 nedda tandika n'ekitono ogende ng'olinnya mpola. Ayina obusobozi obutandika n'ekinene tandika nakyo kuba natandika n'ekitono naye ensawo yali eyuuga kati obudde buno nina ekinene naye nga natandika na kitono so asobola otandika n'ekinene tandika nakyo bw'oba olina obusobozi tandika nakyo atasobola ng'olina kitono tandika nakyo obeeko kyotuukako obe ng'olwanyisa obwavu. Okay, obaka bera busembayo ku muntu nga alina ettaka lye naye nga yali agadde naye nga ensawo talina ninga na ekaze nga 5 alinako ekaze nga 2 naye nga ali eyo mu kifo ayinza okuba nga amasuuliita wakati kamu naye nga ettaka lyali lina naye ng'omutaka ono osobola magezi ki? Omuntu nga olina ettaka kyo kya bugagga olina entandikwa nnene nnyo kuba eriyo ate ayagala okulima nga n'ettaka taliina naye ng'olina ettaka noonyaamu engeri ki gy'osobola okufunamu ensigo kuba nze nalinga ngabira abantu ensigo n'olw'ensonga nti akatale kanene abantu bagula nnyo entangawuzi abantu banoonya nnyo entangawuzi nga bw'ondaba nti mbeera bize nnyo ŋŋenda eno ne ŋŋenda eri kati oluusi ojjukira omuntu nomanya nti abantu beeri nabawa entangawuzi oba nasigala mbabanja n'ogenda okuddayo nga baazisima baazikola ki baazitunda so kati obudde buno omuntu ng'oyagala tutandika olina ettaka lyo yiya nnyo olabe engeri gy'ofuna ensigo yo ne bweba ntono ojja kulandirako obeere ng'otandika okulima ekinene. Okay, nonno byonna byonna bye twogedde byonna byonna bye tukunyumiriza wamu n'ebigambo byetufubutuseemu londamu ebyo bigenda okukuyamba okufuna ku ssente n'okuyita mu bulamu bw'ensi eno ng'olinamu akasente mu nsawo ebikugasa birondemu kyowulidde nga tekikugasizza tusonyiwe kyo kireke ogende n'ekyo ekikugasizza omukulu tweyanzizza omukulu nampadde entangawuzi mpitirivu era banneiba bange ab'emikwano gyange abaali agadde okujja okunywa ku kacaayi akalina entangawuzi eri fresh kubira kasimu ojje tufumbe kacaayi tunywe ku kacaayi akalimu akatangawuzi akalungi omukulu totuwadde enamba yo lunakuwayo SB4 enamba eyo sitera nnyo kwagala gigaba olw'ensonga nti abantu nga bw'okimanyi nti mbeera bize naye enamba y'essimu enamba yo kale SB4 nga ku mulundi guli ogwasooka twali twabawa enamba naye kale enamba 0756 34 54 41 0756 34 54 41 amannya nze Kakeeto Faizo omulimi w'entangawuzi era gwe mulimu guno gwe neekakasa ne bwe mba naakava mu tulo mutegeera. Okay, SB4 MEDIA kwoli nga bulijjo nze muzukulu wakabajja Omugeya Ssebunya Umaru akoze ku kamera nga bulijjo naye musanyufu nnyo kamukwebalize olw'entangawuzi z'omuwadde era mamiyo tokyaddamu kunywa kacaayi katemuli katangawuzi akaceere teekamu akatangawuzi obuugi buteekemu entangawuzi wamu n'otuta twa muwala waffe teekamu akatangawuzi akolola awulire kubanga nayonka nnyo beera bulungi subscribe likinga sharinga vidiyo eno ate ekisinga obukulu lekawo komenti yo beera bulungi bweraba.